Ekisingwa mu ripoti eno eyakavaayo kiraga nnyo nti obuzibu bwavudde ku omuzungu kyandise poor judgment oba ddereeva okulemwa okugerageranya naye ate nga n'oluguudo luno lyadde avugako si luutu mpya gy'ali kubanga ye luutu ye kwabadde avuga teringaga nti bamuwadde genda naye eno ye luutu yabadde avuga naye yalemeddwa okukola judgment oba okugerageranya okutuufu ku ssaawa eyo kubanga tutege okusinziira ku abaalabye n'amaaso yabadde adduka nnyo kamera za poliisi kamera ya poliisi eri ku luguudo olwo minitsi nga 3 nyemabega yalaze nti sipiidi yali ku sipiidi 90 kilometers per hour ega ngaali ku sipiidi ya kilomita 9 ku buli ssaawa yabadde adduka nnyo yabadde ayisa trailer ate ng'ali kaserengeto ate nga waliwo ekkoona kakati kirabika yatuuse n'alemwa okujajinga obulungi ekkoona lidimala liggwayo litya lidda litya ng'avuga abadde ddereeva mumanyirivu tanywa mwenge at least ekyo nakyo twakijjeemu si munywi wa mwenge yafuna okuwumula okumala oba yali akola kagende kadde yafuna okuwumula okumala kubanga yasula bundi bujjo n'avaayo ku makya.